omara ingirao. Omara nga komandinga. Nibankulula ona nibanyambule mpale yange. Nisiganga ndi mupanti yoga. Ningama kikato omara gwe mulimu go gukulise wano. Omuduumizi wa polisi mu Kampala n'emirirwano Andrew Felix Kaweesi okutuuka okwetondera abantu abaliko obulemu ku mibiri gyabwe abakolera ewandege nga beegatira mu kibiina ky'abalema United Effort kidiridde okulaba amawulire agataliiko nfuufu olunaku lw'eggulo n'alaba engeri gye baakwatiddwamu abasirikale. Ekyabaddewo jjo njagala kusooka kwetonda. Kubanga amaanyi agaakozeseddwa gali tegeetaagisa n'akamu. Akanyolagano kano kavudde ku ttaka lye bagamba nti lyabaweebwa pulezidenti okwekulaakulanya naye nga kyabeewunyisizza omusumba bali Gasima Patrick okuvaayo n'ategeeza nga bwe yagula ettaka lino kye bawakanyizza nga bagamba yaligula mu bukyamu. Pasita bali Gasima, Pasita bali Gasima ayagala kutwala ttaka ly'abalema, ettaka lyaffe aliremeddeko, ayita mu poliisi. Era tujja kulibeera okufana obutanyagwa. Kaweesi annyonnyodde nti buli muntu agamba nti yagula ettaka lino nga kuliko abantu bano yaligula mu bukyamu era wano waabaweeredde amagezi ku ngeri gye bayinza okukulaakulanyamu ettaka lyabwe. Akiikiridde omusumba bali Gasima agezezzaako okunnyonnyola Kaweesi engeri gye baafunamu ettaka lino. Kubanga ku agreement eziriwo abalema United was to get 250 million bazigabane by lifting off their interest. Kati ffe originally twali tukuze. Kaweesi alagidde emirimu egibadde gikolebwa ku ttaka lino gigende mu maaso. Abantu bano basobole okufunamu ensimbi kibasanyudde. Ekyokulwanagana nammwe liyali okulwanagana n'omuntu aliko obulemu nga mmwe kibale tekyetaagisa. Ne batuleetera bataliyani. Ate poliisi yandibadde egezaako okuprotectinga mmwe. Ky'okoze tukisiimye nnyo, tukisiimidde ddala. Abatuuze abaliraanye ettaka erikaayanirwa basanyukidde ensalawo ya Kaweesi. Mweteeke mu bigere by'abalema wadde temuli balema. Kambugu Dennis ne Nabukenya Catherine be bakusakidde eggulire lino okulwabukedde TV.